tuli kuyugana na lifestyle kwe tusinzira mukimanyi mwebale nnyo kubanga mtu goberera nze waso Emmanuel munamba buzi zako abagala plots munonye ko ku Facebook yange Emmanuel waso Emmanuel we communicate one on one nja kuwa plots oyagala weziri mu bitundu byenjalo mweziri ku sende ntintini na abagala ze bay weziri munonye ko nja kuba kutusa kutaka erike byapa buli kimuga kiri kirikola mu open play kale kakati Rema na makulu ono bana emboza ya Rema mwajiko wa chemanya abasingo obunyi muga mwajivako but ebintu bya Rema bichafuluma encha neggulo mbozi nga mtu katulekera obikola but day by day bifuluma luli na bakola story wano nga agafuluma chat ya linking okuva ku abamu ku mikono gye abantu byalundo okubira part of her mates ya linking stories manya ajja muluto yakola bichi mwabulira this time around olugambo badenga luitingana era luchaitingana munsonde zenja ulu mbu byatandika mpola mpola ngebyo kusaga but byongere okubanga bilanda bada nikukuba mwami amuzambo akasenze zika amanyo akali yao ngabiri badenga tukaloza kati netuza ndi binako mawo ezimu kumboze za fuluma ziraga mbu Rema yateka musente mu mbage eno mukwanjula kuno okwaliwo Rema yafiri omu kubintu bye okumeka sure anti okwanjula kubeerawo era mbya fandinga kino kubera kwayo ebyame byongedde fuluma so far byebyayitingana wano na wali ku social media byetuulira biri nti ono mburema yafiri emotoka ya Land Cruiser TX yagitunda saako n'okujja sente ku account mbu ne mwami Hamza nina tunda haria ye okusoko banga bafuna sente kigambi bwambu bagatako n'okwola sente mu kibiina ky'abagagga kwagala na saako eziri omukadde obuli omubisatu okusoko banga bastandinga okwanjula kuno okwamenya record awe wao erambu bano bayina mabanja manji agabatambuliddeko ennaku zino zonna era ni yavudde n'abagege nyambu batunde motoka kugula mpya kumbe baweddemu we don't know whether that's the fact naye okusa kubira okigambwa mbu ne family yagatta nnyo omukono ne banonya akasente mu bifo byenjawulo okukewola okusoko banga bakola embaga ne be successful one olw'ensongaezo kaje nawulidde mbu to make sure they silence haters. Silencing haters kwe kusiri saba boges. Yukiremba okwanjula kuno. Kubaddeko ebigambo bingi nyo. Abantu bangi bade bakasuka amagi amavundu towards Rema na makula towards Dr. Hamza. Olwensonga okwanjula kuno kwa peninze. Nga kubreak nga kuchintu ekyamaanyi. Rema kubanga duka wakezo. So many words were there. Kati bano bayagala mbu okusilencing aba haters. Oba abali oliomi abogerezi. Ekyokubiri. Okwagala okujjawo. Okuteka o record breaking no kusanyusa bafani bawe ndi bakoze ebyakabi oba ebyendola mu project ze bakwasaganya so ekimu kubyo kwali kusanyusa kujjawo ne to silence kusiri saba abogeze nnyo bamudomo mudomo mbo ekyokubiri kumenya record na ku impressing abafanzi ba Rema na balala bamanye nti star wabwe yakola ekintu naye ebiri omunku obiri mbu se modoka yazejjako kisoka hali ya bajitunda webiti obigambo biwanvu ne TXO mchala mbu yalugenderamu okusoka banga watereze okwanjula okubawo sandi agada nyo tu kusteka birozo ku chechage na chiche bafirwa ekikulu bakolo omukolo ne gubawo and they living a happy life amabanjo baje gali bajaba nyinga byawe fete tujja kubayo that's none of our business that's what I can say oba bali amabanjo bate bagali ekikulu embaga bajikola je bali bagala mere baajiria bayogeza abantu basirisa abantu it's none of our business ndoza okujja kuba informing and bebigina maso naye tebina nnyo kiryawo because ensiyo nabajibanja kati wabaya salawo aye atunde buli kimwa benye ne banka akole okwanjula okebei kiyaliragala obulamu buno tubeerawo obumpi tubeerawo okukola bitusanyusa tubeerawo okulya bulamu tufe tugende tosola kuwera musanyufu you know they it okola cheba okola chona cha chikwata kubo boboka baina missions abuli omunzi kuna energy rozo che eri aba energy rozo cho kuzima nyumba eri aba na cho cha kuzima manyumba nga ye nyumba si priority eri aba mga bakusuka gula motoka obulaga ze zuko funde zanga njaga nasoke mpase ko omukazi bila bina jolu va nyuma muganda wange botesa nyusa okanya kula nga abazagala bazituwala wagano savinga sente zo ku account yo benazo zikuberemu uri awe fulaterese nyo werumya toli ya bulungi uri na kubakasimi eye manyambo pe yebili ema ankolera boti ochegera ogenda okumaliza nga human has gone ochegera so
bobanga nakasente kulya zoli dokoze ezizo katobo muri asa zona aga kanne ole nkolembaga chaba yagala you know it's up to you Rema na makula it's up to Dr. Hamza kasta mwasa nyuka mwanyu miri obulamu mwatukize biroto byamwe nemugenda mparalo nemugenda mpuchobe you know you enjoy it so have no problem.